Banange special announcement chanja wafunyo chanja bakubyeewo bomo wano wadigida wadigida bakubyeewo bomo muganda wange wadigida wadigida bakubyeewo bomo abantu bafudde abalala babajeewo nga balwadde bayibazibwa chanja So ku Progen Media kuyona gy'osinziira okusobola okuba nga updates zonna ozifuna bulungi nnyo ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda era nga n'olunaku olwaleero nga bwe twavaayo ne tukuwa story emabegakaawo ne tubagamba nti UK kyaddaaki evuddeyo n'erabula Uganda n'ebagamba nti waliwo kye bayita terrorist attack oba wagenda kubeerawo obulumbaganyi bw'abatujju nga balumba eggwanga erya Uganda. Yadde tebatuwa detailed information ku nsonga eno naye ate bavaayo ne balabula. Mu kulabula kuno mukulu atwala poliisi oba omwogezi wa poliisi amanyiddwa nga Fred Enanga yengaye yavaayo n'agamba abantu n'abakakasa n'abagamba nti poliisi teyina kuishuinga kintu kino oba public notice mu bantu kusobola kubanga ebatiisa bagezeeko okuba nti bakihandolinga nga poliisi bagezeeko okubanga bakonteining embeera. Ne tulowooza nti ekintu kino kikwatiddwako na maanyi naye ate olunaku olwaleero twewuunyizza nga wabaddewo obulumbaganyi wali ekoma mboga mu kitundu omuli ebifo nga Kisaasi, Kyanja wabaddewo bomu ebaluse era bomu eyo ekigambibwa okuba nti bomu eyo etse abantu babiri abantu abo kigambibwa okuba nti bomu eyo bagiteze ku bbaala emanyiddwa nga Digida Popular Pork Joint. So mu mbeera eyo abantu nga babiri n'abala ne bafuna ebisago naye ng'ate mu mbeera eyo ffenna tujjukira nti UK yavaayo n'etulabula n'etugamba nti Uganda efuuse target y'amaanyi nnyo eri abatujju bano tetumanyi ku ki kwe kiva oba olw'ensonga y'Abafghanistan oba ensonga ya Somalia tetumanyi naye nga UK yatulabula yadde teyatuwa detailed information ku nsonga eno naye ng'ate leero waliwo bomu ebaluse ekitiisizza ennyo bannayuganda era abasinga bavuddeyo nga bakwotinga embeera y'okuba nti lwaki UK yatulabula naye ate ffe nga bannayuganda oba ebitongole ebyokwerinda ebitwala Uganda tebyavaayo kusobola kwalaatinga bantu wabula okuggyako ogezaako okizibikira oba okikweka. So mu mbeera eyo bomu ebaluse wali ekyanja era nga essaawa zino poliisi esirinza ekifo ekyo bagezaako kubanga banoonyereza ki ekivuddeko bomu eyo kubanga ebaluka naye nga ku Progen Media tujja kuba tukuwa update zonna ezinaaba ziddiridde ku nsonga eno likinga commentinga era mwatu osubscribing.